Waliwo abaagala n'abasasamaza amatuuze bwe basazeewo okuyisa ebivvulu mu bitundu by'e Busega nga bambadde engoye emyufu ne bakumba nga bwe beekutte ku mikono. Bano batuuse ku nkulungo y'e Busega, abantu ne bava ku mirimu gyabwe ne batandika okubatunuulira, abamu ne batandika okwekubya nabo ebifaananyi. Bano bayimiriza n'ab'ebidduka ne babisimba ku mabbali ne batandika okubeerolerako. Balaze omukwano kyeki? Ogwo omukwano bwe balaze, balaze omukwano kyeki? Obansanyusiza. Olaba munnange, olaba nabo bavaayo ne batulaga olunaku olulungi lwe olunaku ddaladdala olutuufu. Abantu bangi basiimye abantu bano era ne basaba Mukama abateremu obwangu buli kimu ne babasabira n'ezzadde ly'abalongo. Abalongo mwaka gwennyini ogusooka kuva ku olwala ku Valentine tubale emyezi mwenda nga abalongo bali wala. Munnakatemba amanyiddwa nga Senga Sebbanga agenze agabira abantu obumuli nga beebaza okumuwagiranga. Oyinza okukyusawo okubulamu n'otambulako n'omuntu gw'oyagala naye ate toyisaawo wandikomye because at the end of the day ebinaavaamu gw'ogenda okubisasulira.